tukusinza Katonda waffe, tukuyimusa, tukugulumiza, tukwebaza gwa tukuumye, tukwebaza gwa tulabiridde, tukwebaza gwa tulwanira entalo. Weebale gwe Mukama ng'ataayiza kolona, weebale gwe amulemesezza okutuukiriza okuteesa kwe, weebale Mukama atuwadde obulamu. Twala ekitiibwa e Katonda waffe, mukwano gwange nga tutandika saaviisi yaffe, naawe awo wennyini w'oli, naawe sinza ku Mukama. Abadde Katonda, abadde Katonda mukwano, okuumye ng'oli mulamu. Tofaayo ku by'olya, tofaayo ku by'onywa, tofaayo embeera gy'oyitamu. Ekikulu olina obulamu, bw'oba olina obulamu kisinga byonna. Mwebazaawo wennyini w'oli, katojja gamba nti musumba, mwebaliza eki? Weebaze olw'obulamu Katonda bwakuwadde, weebaze olw'obukuumi bwakuumye, weebale olw'olukomera lwakutaddeko. Mwandibadde mulwala nga muli ku bitanda nga n'essente temuzirina. Tofaayo newankubadde nga otolya bulungi, naye Mukama akuwadde obulamu. Mwebaze mukwano gwange, weebaze mwami gwe, weebaze mwana gwe, weebaze bazadde bo, weebali abakuumye nga balamu. Oboolyawo ekisinga obubi kyandibatomedde mu kolantiini ono nga n'essente temulina, naye bw'abanga bawadde obulamu, mwebaze baana bange. Mwebaze oyo ajja okuzaayo ku ssomero, osoma ate otuukirize n'amagenda go. Muddize ekitiibwa Mukama, muddize ekitiibwa, muddize ekitiibwa, muddize ekitiibwa Katonda aba Katonda, muddize ekitiibwa Omulangira abalangira, muddize ekitiibwa Ssuubi lya balamu. Mwebaze kubanga asaanidde, Tata nkwebaza nange, muddize ekitiibwa. Nzaani okubanga ndi wano Mukama njogera eri abantu bo, nzaani Mukama gwewadde obulamu ssebo, nzaani gwetoolozza olukomera olw'obukuumi bwo. Weebale Mukama wange, twala ekitiibwa, twala ekitiibwa, twala ekitiibwa, twala ekitiibwa nannyini maanyi nannyini buyinza, twala ekitiibwa Omulangira w'abalangira. Weebale Yesu, weebale Yesu, weebale Yesu. Katusabe Kitaffe omwesigwa, mu linnya lya Yesu tuteeka pulogulaamu eno maaso go. Tusaba Omwoyo Omutukuvu ogifukeko amafuta. Leka Mukama wange libeere eddagala eri emyoyo gibadde girwadde. Leka libeere essuubi eri abadde baweddemu essuubi. Leka ebeere emirembe n'essanyu eri abadde bajjudde ennaku. Twala ekitiibwa e Katonda waffe, weebale kubanga byonna obiyinza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukubireko mu ngalo awo Katonda waffe, muddize ekitiibwa ng'omukubira mu ngalo, ng'omukubira mu ngalo. N'abaana bagambe, na buli muntu mugambe, leka akubire Katonda waffe mu ngalo, amwebaze ebirungi weebiri. Mulakwano gwange obulamu bwe bugagga bw'obanga okyali mulamu, ate ng'oli mulamu ne mu Yesu. Ayi, obulamu bwe bugagga. Twala ekitiibwa ng'omusinza, twala ekitiibwa ng'omugulumiza, osaanidde Katonda waffe. Haleluya. Eno ye saaviisi yaffe ya Facebook Live ku Sunday saaviisi. Tandika saawa 9 ez'olweggulo, mpitira ku banno kubiri abaana ba bipinge. Waliwo gw'oba ogamba nti teekayo ku Facebook Live musumba waffe gy'ali ne Sunday saaviisi. Nzikiriza Katonda agenda kusumulula, agenda kuwa omukisa, agenda kweyongera okuwanirira, agenda kukolera. Ebigambo bino bitwale, twale ebigambo bino muwuliriza ate obitwale. Bayibuli egawula ekigambo kya Katonda n'akikola. Oyo omusajja na mukazi alina amagezi. Twala ebigambo bya Katonda bino mu kwalantiini muno. Nze nnemeddeko okusala ey'okulungamizibwa naye ŋŋenda njiweeta amakoona, era gye tunaamalira nga byonna obitegeera. Kati wiiki eyo zonna tubadde twogera ku kigambo kiri Matayo essula 19 olunyo lw'abirimu omusanvu n'abirimu omunaana abirimu omwenda, nga Bayibuli egamba nti Peetero n'abuuza Yesu nti ffe abaleka ebyaffe ne tukugoberera ogenda tuwaaki? Okitegeera tugamba mukwano bwe tuba tunaalaba ekikumi kyaffe ku nsi tulina okubaako bye tuleeka. Peetero, Yesu n'addamu Peetero nti abaleka abaana, amayumba, abazaana, ebintu, ebyalo byonna, yogera ku kyonna ky'oyagala. N'agamba agenda bawe emirundi 10 ku nsi n'emirundi ate ne mu ggulu tugenda kufuga wamu naye. Kati kikyo ntegeeza nti olina okuva ku nsi kuno ng'ekikumi kyo kiridde, naye ki ekinaakuyamba okwanguyiriza okulya ekikumi? Kwe kubaako byoleka. Tekera ddala ebintu by'ekito olwaleero bye ŋŋenda okwesibako. Viira ddala mu butakula, beera omusajja n'omukazi akula mu birowoozo. Ye era twakiraba wano Peetero agamba abaaleka, kati bwe ye yaleka maato n'agoberera Yesu, n'aleka mukazi we n'abaana be n'agoberera Yesu. Kati naawe olina okuleka. Baako ebintu by'ekito olwaleero bye ŋŋenda okulemerako. Lekeraawo ebintu by'ekito, beera omuntu akula mu birowoozo. Kubanga ne Pawulo kyamutawaanya nnyo, twakisoma wano Bakolinso ekisooka 3:11. Agamba atya? Nti bwe nnali omuto, okitegeera, nalowoozanga, nayogeranga, nakolanga ng'omuto, naye bwe nnakula eby'ekito ne mbireka. Obutakula mu birowoozo bukusibira ku level emu. Waliwo ebintu Katonda by'atagabira muto. Era nabagamba wano luli ne mbagamba ntya mu Bassekabaka ekisooka essuula 4 olunyi lw'abirimu 9. Bassekabaka ekisooka essuula 4
olunyoro abiri mu mwendo romba denja gaba tusomerenga bwe tulujukira baseka bake kisoka nya abiri mu mwenda tusomere ko olunyoro tulimba seka bake kisoka esura ya kuna okuva kunyoro abiri mu mwenda oba mu luzungu First Kings chapter 4 verses 29 Katonda nawa Sulemani amagezi n'okutegera kunji nnyo n'omwoyo omukulu ng'omusenyu oguli kutale ly'ennyanja. Katonda nawa Sulemani amagezi namwa n'omwoyo omukulu ebyo ebintu ebiri bitambula yawamu namwa amagezi n'omwoyo omukulu oteekwa okukula zajja ono kyavanga magambo olwaleero tugenda kwesiba ku ky'okuleka obuto Paulo kyamuyamba nnyo. Musajja ali amaze ng'atuukiridde mbintu bingi musajja alina yasoma Bayibuli agirina naye nga takula omuntu akuze alengererako ewala omuntu akuze ne bw'aba ayogera alowooza ky'agenda okwogera omuntu akuze ne bw'aba ayina ekikolwa ky'agenda okukola akirowoozaako nga tannakikola okitegeera muntu akuze omuntu bw'akula omusajja ono agamba nti bwe nakula ebyekito ne mbireka mbu yalowoozanga ng'omuto kati tugenda ddala kuva ku by'okulowooza ebintu by'ekito omuntu ne mwogera nebanga endowooza yo ya kito n'ebikolwa byo bya kito ekintu ekikunyiza ng'okuba ekikunyiza ng'ovuma ekikunyiza ng'onoba ekikunyiza ng'osooza bannange tulina okubaako bye tuleka bwe tuba tunaali ekikumi naye ekisinga ki enkola ey'ekito endowooza ey'ekito yo tugenda giviirako ddala bana abasajja bonna nabagamba luli enjogerera ekigambo kino nti okiraga nti okuze ekisooka bakirabira mu ndowoozayo enjogerayo n'ebikolwa byo bye biraga omuntu omukulu kubanga waliwo ekintu kye bakola mu bantu n'olwo bagamba nti agenda okuvuma agenda okuyiwa obuugi agenda okulaba nga tolina ky'osuuseeko n'ogenda maaso n'ebintu byo ne bagamba nga akitinze ng'omuntu ali makiwa okiraba ebikolwa byo bikulaga obukulu bwo enjogera eraga obukulu bwo n'endowooza yeraga obukulu kati ekintu ekirala kyenjagala okwongerako nti ekiraga nti okuze nga bwolaba nti omuyembe bwe gukula gubala emiyembe ovakedo bwakula ateekako ovakedo fene bwakula ateekako fene ne bwe guba mpaapaali bwe gukula guteekako mpaapaali naye waliwo levo y'ogulindirira nga guli awo tegumala akitegeera twasoma ekyawandiika wano saga kiddamu obudde bwange bungi naye kiri mu Luka esula 13 olunyoro 6 Bayibuli egamba etya nti waaliwo omusajja alina omutiini gwe n'egwera nagwo emyaka esatu nga bw'onookola ovakedo wo oba omuyembe egwo emiyembe emirala ne gibala abantu ne batunda n'okulya ne balya ng'ogugwo gwa myaka esatu teguliiko wadde omuyembe bw'agenda okwetooloola omuyembe n'agamba banne nti bannange guno omuyembe gw'olaba gwa myaka esatu naye tegubala muyembe nagumu nze saagenda gutema kubanga gumalira ki obudde naye munne n'amugaa totema tugugumiikiriza omwaka oguddako tugutemeretemere tulabe oba gunaabala omuntu akuze ekisookera ddala obala ebibala eby'omwoyo n'eby'omubiri akuze azaala akuze atandika okukola akuze awasa omukazi oba afumbirwa akuze azimba ennyumba bingi bingi bye tukola naye ate ne mu nsi ey'omwoyo bwe tukula tubala ebibala eby'omwoyo ebibala bino bikulu nnyo mu bulamu obw'omulokole lwaki ebintu ebisinga tetubifunye omwoyo omutukuvu tatusobozeseza bituwa lwaki kubanga buli lwatucekinga nga tuganya okukula buli lwatucekinga n'agamba oyo bwonoomuwa sente nyingi nga bwe mulaba mukazi wagenda kaaba kubanga ebirowoozo bye tebikula okiwulidde oyo bwonoomuwa sente amaka gagenda kufa kati ne babanga bakuwa obusente obutakumala nga mukama yandikodde ne miliyoni ebibiri naye takwesiga kulaba wagaana okukula bw'ofuna sente abawaka bonna bakaaba kazi ovuma vuma abaana obogolera babogolera okomawo leeti ab'omukubo bennyini oyagala batomera butomezi motoka oyisa 10 kwegamba ng'ebintu by'okola wagaana okukula ofunye omukisa naye tokula obukulu kikulu nnyo bw'obukulu kikulu nnyo kati ne tugamba tutya nadde njagala kwogera ku musajja ono era waliwo ekyawandiikwa kinjagala musomi waffe akitusomere kyakutteko nnyo kiri mu Bakolinso ekisooka essuula 14 olunya olw'abiri lwakutteko nnyo mbadde nsoma Bayibuli nanjogera ku kye bayita okukula oleke ebikulu eby'ekito okule mukama akwesigisa ebintu ebinene abamu mukama ayagala nakuwa kapita nene ayagala kuwa kapita nene ayagala kuwa sente ayagala kuzimbira ennyumba naye amanyine ku kyalo okwona ogizimba bagenda kubonaabona naawe makubo gonna ogenda gaziba
bantu babuleko we bayita banga tokula guwagano kula to reason ingapo no gamba nyizo okuleka futi enemu nengireka wabantu bajikoze senga batambuliramu wabulo yagalo maleyo beko olizibo bata ina we bayita tombulira obuto soma somerako sebo Bakolinso ekisooka 18 olunyolwa 2 tulimba Bakolinso ekisooka esura ya 14 okuva kunyolwa 2 oba mu lukolo oba mu luzungu First Corinthians chapter 14 verses 20 abooluganda temubanga baana bato mu magezi naye mutima muberenga baana bawere naye mu magezi muberenga bakulu olunyirudemu kandudemu Bakolinso ekisooka 14 okuva kunyolwa 2 abooluganda temubanga baana bato mu magezi naye mutima muberenga baana bawere naye mu mutima muberenga baana bawere naye mu magezi muberenga bakulu ubere bakulu iyo Bible bwegamba temubanga baana bato mu magezi omuntu aleme aganyo kula magba munabira ku magezi ge amagezi gagano kula agambye temubanga baana bato mu magezi mu mutima mubere bato lwaki kubanga omutima gwagala kwetowaza Bebi ye ne boju kubolukye oluyere duke jajoli nagamba mutima mube bato na ye mu magezi ubere bantu bakulu okiraba omuntu akuze abana amagezi aleke ebintu abale ebibala atuka eliya nagamba no arizoninga amanya abana amagezi nagamba nedda erobulambwe bukumibwa ne famile ye kumibwa waliwo n'olunyolala na rolusome simanyina buddo babutuna buda tuganya mubulizi na ye mubulizi musanvu 12 na rolukulu nyo temubanga bato mu magezi mubere bantu bakulu mukama yagala tube bakulu obukulu buno bwe buba mugwe katonda asumulula ebintu bingi ebintu ebisinga tetubifunye sikubate tusibo bate tusaba naye muzee agenda okuwayo test nga mugwe temuli mwoyo mukulu amagezi mato temubanga na mubere bakulu mu magezi semuba bato magezi amakulu okuba omukazi n'omulesa abaana be batano muna ne bafuka feri abala ne bakuduka ko bala ne enda bala ne bakola ki nenga kiri wandi sirise no gambo we kangende wabweru ntambule mu baka ngende wa mkono gwange pita nemekuba mukazi ono kubanga na tetu ino genda masa abana ba ino kuba nabo kweka no ba mukuru mu magezi no takola ki kolwa kya buto nchiwulide somo olunyiri olosebo kai tuli mu mbulizi esura ya musanvu olunyiri lwa 12 oba Ecclesiastes chapter 7 verses 12 lugamba kubanga amagezi kigo nga feza bweri ekigo nayo okumanya kyekuva kusinga obulungi kubanga amagezi gakuuma obulamu bwa nnyinigo amagezi gajja kukumira kukuba eryo ataina amagezi agenda gakufiirako ajja kuyisa enyimotoka 10 kubanga amanyiti zonna ziri UH zozo nate zikole ye UB yenu yentufu abuta amagezi bumutire ku lugudo amagezi gakuuma obulamu bwa nnyinigo amagezi gakuuma bulambu okagakuuma n'amaka amagezi ngogaina n'obwereza gabukuuma amagezi ngogaina n'abaana boga bakuuma amagezi gakuuma obulambu nanyizo agambye feza kigo sente kigo kisobola okukuuma naye okumanya n'okutegeera kiveeko kirala ate n'amagezi gakuuma obulambu nanyinigo musajja ayogedde wano Bakolinso mukiwulidde nti mu magezi mubeere bakulu temubeera bato mu magezi bela mukuru tandiko kuteka ke bibala bina ebintu tusibye ne tusaba ne ebintu ne bigana mukama ngalaba tsiki bifiga joina ne fesi joina na miaka joina ogwanira obusajjo ofumbira obo mukazi owasi ninga mugwe bwapima mu temuli magezi kyangu nyo funo olubuto omukazi yangamba wali mwana muwala nali musumba najja nga ino olubuto olinga lwa miezi musanvu kati babwe yamujjako waya yali omusajja gwafunye tazalanga ko nga ino omwana ne babu ya mujja kuwaya manchi yakola ki ngagenda ngoluta alujjamu ngendo kujjo kumulaba ngamugamba nti mukwano umulubuto lubadde lukuze wazadde nti akino kyade kinepankira ko nekiroza sijja kiraga mwana namujjemu kati ago tobidi toli muntu mukuru mu magezi oli muto okubanga nawo mwana gwajjemu abadde agenda kuyamba uyu mwana gola bazabu enkya jja kujja mu kizibu kakati obutaba mukuru obo butuletedde obuzibu kikyenjagala okwogerako ku mulundi guno ekisooka omuntu akuze mu magezi oba bwakula ne mu ndowooza nga bwe yali fene abala ebibala
ate ffe abalokole kankubuulire mbwe tunaabaana ebibala kubanga nagana amagezi kibala kyamagezi gana okumanya n'okutegeera n'obala kituyambye nnyo muntu alina ekibala akola ebintu n'amagezi yeegendereza wano mbadde njagala tulabe omusajja ono ankwatako olwaleero ngenda mwogerako yatawanya ne sitaani yennyini ono gw'olaba ali mu Yobu 1:8 twandibadde tutandikira ku lwa mukaaga naye obudde tetuyina njosomerako Yobu esula 1:8 tuli mu Yobu esula 1:8 Job chapter 1:8 alugamba bweruki Mukama n'agamba Setaani nti olowooza ku muddu wange Yobu kubanga tewali amufaanana mu nsi omusajja eyatuukirira era ow'amazima atya Katonda neye wali obubi oyo Katonda musajja gwe yali komeninga yali omusajja Yobu yali yakula nga ayina ye yabala ebibala bye bina naye nga bitawanya Setaani tayina waayita olwaliro waliwo abantu ng'oyita omulyo Setaani n'aseka musajja mukazi omu yampa ekirooto kyankwatako nnyo kyogusajja gwajja ogunene nga guddugavu mu saaluuni ye ng'atudde ku ntebe ng'ali omwo mu saaluuni n'agulaba mu kirooto n'agugamba mu linnya lya Yesu nkumenya mu linnya lya Yesu nkulagira fuluma mu linnya lya Yesu luva wano negumugamba mu linnya lya Yesu nkugoba mu linnya lya Yesu neguyingira saaluuni negutuula ku ntebe Nadamu nagugamba nkusula ko muliro mulinye lya Yesu nkwocha mulinye lya Yesu nkwocha negumugamba mulinye lya Yesu nkwocha mulinye lya Yesu nkwocha neguyimira negumukwata omukono negugunyweza nazukuka najana nga msumba ndose kiroto kiri kimaze ko plan ogusajja nyinza nti oguyita mulinya ogugoba mulinya lya Yesu negugana gusobola okugaana kubanga toyambadde toyina wagaana okula waliwo byotaleka waliwo enzige enzigule mu bulamu bwo nga nebwo goba Setaani tagenda iranga nebo yingire nakwana nozisiba Setaani tomutisa kubanga akumanyi waliwo areas ebintu ebyagaana mu bulamu bwo wagaana okutakokula wagaana okubala ebibala kati ono omusajja ono mulaba Bible yagaane Katonda ngali mu gulonda bidde ku musajja wange Setaani wadoze mu service nayo ndabidde kusala lwaki omusajja kwanza ono yasajja ono yabale ekibala ekisooka yali musajja wa kutya Katonda musajja wa kutya Katonda niko lwalero entisa ya Katonda mugwe terimu osobola okuva mu church nodduka osobola okubba esimu ya muno mu church nga waze na mu service osobola okudduka mu service omwo mwenyini mwokolera appointment egenda okwenda nokola appointment nokutama mu ntebe nomugamba hani I'm coming after the service nenga toli mufumbo wabulo ogenda kwenda totya na Katonda mugamba akimanyi tobala kibala kya kutya Katonda n'ekimu eky'ekumi tochiwa okirya n'okimalawo Setaani n'agamba oyo simutya ogwo muliro ayo kyaki kubanga eriyo ebiriro lire birumba tobiraba nga tekyokya kibugumyawo kye okanga abantu n'okutuyana n'otuyana naye nga tyekyo musajja tobala tokula ono yali atya Katonda okiraba mbu ndabidde ku musajja wange eyatuukirira atya Katonda yaliwo amazima nga ye musajja abala amazima mbulamu bwe abala amazima naye oluganda n'ogenda mukono n'obeerayo mu loogi n'okubira mukazi wono mugatu ageze ku mirimu tuli ajumani tuli ku duty za mirimu naye ng'omanyi w'oli totya Katonda ate tolina na mazima Biblia egamba nti omusajja ono ng'atya Katonda ate nga yeewala obubi ekyokubiri nga yeewala obubi yali musajja nga abala okwegendereza naye waliwo olunya olw'omwenda bagenda tulusomera lw'olunkwatako ono omusajja teyayina nnyo bintu bingi yabala bubazi bibala na maintaining ebibala eby'omwoyo mu bulamu bwe n'atya Katonda n'atambulira mazima n'atambulira mu kwegendereza n'ajjula amagezi era olunaku lumu lwe yalwala mukazi we yali amugaki kye ekikuta n'endwadde weegaane Katonda ofe n'aga gundi yogeranga abantu abatayina toyogeranga abakazi abatayina magezi ekitegeeza maturity ne wisdom bibeera wamu amagezi n'obukulu bitambula babiri biba bidiscussinga biba bitambula oli magezi agamba bukulu agamba magezi ndiye kyate tokyogera ate ekyo tokikola niwe sanga ngo wangu deze kankubulire naye olunyolo mwenda Setaani aina kaddamu mukama banga yamugamba ndabide ku musajja wange ambalire ebibala bulinjala lwennuma ninawe ngenda nendya hey kuba Bible njaddu kusomera waggulu
Waluo Yesu lenyini lwe ya komple ni nganaga menjale ya liye muruma na agenda kumuti. Agusanga gujuda makola manene nenga tekuli chibala nechi. Nagamba gukolimide na agukulekanga agukolimide na agatongasa. Nsomera lunyolo mwendo msomi wafe na loru nkwata kaba ntuba nubaluhulili. Tuli mu Yobu esule soka lunyolo mwenda. Luno setani ya yogera. Awo setani na damu kama na yogera anti. Yobu atira bwerere Katonda. Ore kumi. Tomukomedde lukomera okumwetoloola. Ye ne nyumba ye. Nebyonna byalina. Enjuyi zonna. Owadde omukisa omulimu gw'engalo ze. N'ebintu bye byazze mu nsi. Byaze mu nsi. Sitani n'addamu kama namugamba onoolooza akutiira bwereere. Uno omuwadde omukisa mukama namugamba nze sinabaku sinze ntaddeko Yobu obukumi oba okumuwa omukisa. Ye yennyini yeebalidde ebibala ne yeeteerawo olukomera. Ng'amugamba ebintu bye byaze. Ekitegeeza sitaani yajjanga wa Yobu buli lunaku ate emikisa gye naye nga talina waayita. Lwaki? Kubanga omusajja buli lunaku yakozesanga mwoyo w'amagezi n'ekibala ekyo okutya Katonda okubeera ow'amazima n'okwegendereza. Nagamba tomukuumye, tomutaddeko lukomero kwetoloola obulamu bw'enjuyi zonna. Ekitegeeza yamunoonya. Naamunoonya mu njuyi zonna ng'ayagala okuyita mu bufumbo ne bigaana, n'ayagala okuyita mu mirimu ne bigaana, n'ayagala okuyita mu ssente ne bigaana, n'ayagala okuyita mu maka ge mukazi ne bigaana. Mbu omutaddeko obukuumi okwetoloola enjuyi zonna. Ojiwulidde, bwe yamala n'amugamba atya, omuwadde omukisa. Omuwadde mirimu gy'engalo zo giwadde omukisa. Tokomye kukumuwa mukisa. Omwaziza. Tomuwadde kakisa katono. Omwaziza. Kati yensonga lwaki akutya. N'agamba ye Katonda n'amugamba nti olimba wuyo mugezese. Kasa tokwata ku bulamu. Uyo yayina amagezi ategeera amanyi. Kati olwaleero ffe tuli basiibi. Noonya Mukama n'okuba nebyotalina kuba. Naye nga tobala kibala n'eki. Toyina mwoyo w'amagezi towagaana okula magezi. Gwe kikujira kyokola bwonyiga ng'ogwo mulimu oguleka nga bakugoba mu nyumba ng'oddayo ekamuli. Kati oli eyo osabira Mukama nti era w'ekkubo nzira e Kampala. Naye ng'ekyagoba omulimu ki kugaana kula mu magezi. Bakugambye nti keerako oli ku mulimu lwaki tokeera. Bakugambye bannange lwaki tokakkana. Kati ono omusajja yamejalinga mu fruits ne wisdom. Bayibuli etugambye olw'olunyiri lwe tusomye mu bulizi 7:12 nti amagezi gakuuma obulamu bwa nannyinigo. Amagezi ge gagenda okuuma obulamu bwo. Amagezi gakuuma omulimu. N'ogamba owange bankozesa leka nkeere. N'ogamba owange ndi mukazi mufumbo wano nafumbi awofumbi leka ndeme kuddamu musajja ayogera nange njogera leka nzikakaneko nsirike. N'oddamu amagezi n'ogamba owange leka amagezi gankuume sirina mulimu wadde ndi musajja maka muno leka ate ebimu nsirike. Mukazi wange muzeemu ekitiibwa kubanga munange awaayo mmere n'asasula yaka n'agula amazzi weka neetowazeeko ne mmukambuwalira nange mu appreciatingeko. Magezi gakuuma obulamu bwa nannyinigo. Amagezi gakuuma obufumbo. Amagezi gakuuma. Omusajja Yobu omulaba bw'amala okubala nfuna amagezi n'abala ebibala. N'abala n'abala okutya Katonda n'abeera musajja w'amazima oli bwamutwala mu bizinensi yetamubba. Naye kati godda mu bizinensi ya muno n'owola ne ssente ezitali zizo. Bagenda okubala ebitabo n'omulimba. Tikandabe nja kubyetoloola naye simanyi ssente ezo we zibulidde. Naye ng'omanyidde eddala waliwo gwe waziwa. Amagezi gakuuma. Ono omusajja n'amejalinganga w'amazima. Ekintu ekyokusatu ekyamuyamba ennyo nga muntu wa kwegendereza. Wegenderezeeko obulamu bwo. Wegendereze. Beera omuntu eyeegendereza. Wegendeze ku mwami, wegendeze ku mukyala, wegendeze Mukama. Tuwola bantu ssente bagenda kubba gwe tewegendereza. Toleeta bantu waka Mukama batakukkiriza. Bantu abamu tobayambira waka bayambira eyo gye babeera. Bagenze bakumenya omutima naye naawe tewegendereza. Bantu bazza waka ne babba ebintu babikumalako tewegendereza. Tomanyi gy'ojja mukozi akola waka n'ogenda mu owino ne bakuleetera omukozi abadde atambuza kyayi n'omuleeta waka bintu byonna n'abyetikka tewegendereza. Ono omwami ekyamuyamba Bayibuli egamba nti Setaani n'agamba omusajja enjuyi zonna nzeetoolodde zonna ziriko obukuumi. Ekyokubiri n'agamba omusajja omuwadde omukisa ate tomuwadde mukisa gwokka naye n'okumwaza omwazizza mu buli kintu kyonna.
enteze zizala, embuzi ze zizala, ebintu ebigenda maso, omusajja omuyambi. Hey, okiwulidde mukwano gwange. Tumusajja agambye, olunyolo njagala tulwesibeko nnyo Bakolinso ekisooka nnya, olunyolo abiri. Beera mu, tobeera muto mu magezi. Beera mukulu mu magezi gonna. Oyinza okuba omuto mu mutima, naye mu magezi beera mukulu. Okitegeera? Leke obuto, Bayibuli egambye atyani, omusajja Paulo n'agamba bwe nakula nendeka ebyekito. Tuleke ebyekito mu maka. Beera omukazi ayiya. Tewali asobola kugenda mu kibuga n'atabulwa ssente. Sajja bwajjanga talina ssente ekyo tekikupaapaaza, tekikutandisa kwenda. Beera omuntu akula musajja gwe mbirowoozo. Omukazi bw'akola misiteeki, tekitegeeza nti n'olwaliro atefuna omulala. Mabega eyo nali nyumiza abantu ebintu. Ngamba nyumiza. Ne mbagamba lwaki bajjajjaffe baawasanga abakazi abasukka mu bataano. Kubanga yalinga anoonya mutuufu. Naleeta ono ng'alina omukazi mukyafu n'agamba bano banaafuna ku muyonjo. Naleeta omuyonjo naye ng'alina omumwa avuma. Oyo n'agenda n'olubuto n'agoba ow'omumwa n'agamba oba naafunayo omulala. Naafunayo omulala nga musirise n'agamba ono ajja kunkolera maama ate tayogera nnyo musirise. Naye ng'ate munyoomi. Oyo naye n'amuzaalamu n'oyo n'agenda abo si basatu. N'anoonyera omulala agenda okunzika ng'alina azadde mbakazi mwenda anoonya batuufu. Lwaki? Kubanga naye yagaana okula mu magezi n'amanya nti bano bantu ba ku nsi buli muntu omusanga n'obunafu bwe naye bagumiikiriza buki bugumiikiriza. Omusanga n'obunafu naye babugumiikiriza n'omugyamu ebirungi by'ayina obunala munafu n'obukola otya n'obugumiikiriza. Hey, musumba Sara njagala kusooka kulanga nga sinabagenda wala kuba tukyagenda kikansigazaayo ntono naye njagala kugamba ntya tubeera ne programu yaffe ku Saturday. Eya TV, Dream TV, tubeera yo ku Saturday buli kawungeezi saa 12 paka 12 n'ekitundu. Ne tubeera ne ku radio, Impact Radio saa 12 paka 12 ekitundu eza kawungeezi. Naye, abamu ku star, abamu ku star, abamu Dream TV ku Saturday temugikwata. Abalina star oluusi egaana. Abalina Go TV oluusi ebula. Naye kati gwe ky'oba okola, bw'obanga oyina essimu, gironye ku Saturday saa 12 ku Facebook. Onyige Dream TV. Dream TV ojja kubanga ojiraba live. Ojja kubanga olaba live ku Dream TV. Onyiga noteka mu Dream TV. Ojja kubanga ogenze. Wadi start ekutawanya bago TV ekutawanya bebulabula. Gwegenda ku simu yo ojja kuba ojifuna. Mukiwulidde nengera tubeera ko ku TV ku Dream TV buli Saturday. Ate n'ekintu ekirala tubiriko ku Facebook kwetuli. Tuli ku YouTube. Kati kwegamba ononya wonna gwe kasoteka musala Sejjoba. Sejjoba single SWG. Sejjoba bw'oteekamu ng'onyiga wonna ekifaananyi ojja kiraba ng'enjiri yonna ejja ng'ogenda nayo mu maaso. Njagala tuwunzike kubanga obudde bwaffe bugenda. Naye ki kye njagala okugamba nti tobeera muto. Bakolinso ekisooka nnya abiri olwo lwo olukwatire ddala. N'ekyokubiri omubuulizi 7:12 naye tomujja mu mutima gwo. Amagezi gagenda kukuuma ebintu byo. Amagezi okusaba kulungi nnyo okuleeta amafuta n'ebintu ebirala naye amagezi gakuuma. Bunoba tulina magezi ebintu bigenda kufa naye ng'atobeera mu drive buli kiseera. Naye ng'ebintu byebifa tewali lukomera ku bulamu obwo enzigi zonna sitaani aziyingiramu. Beera n'amagezi. Beera omuntu abeera omukulu amagezi go gakule. Tandika okukola ebintu eby'ekikulu olowooza ebintu eby'ekikulu. Oleme kubeera mwana muwala wa myaka 3-5 naye nga oli opangisa naye ng'enga tolina peya 5 oziteeka mu layini n'ozituuzaako ne zinnewaazo. N'omejjalinga mu lipstick n'angato n'ebintu ebirala. Tolina magezi go gaagaana okukula. Kansode sente negulie ploti. Nteke mu nyumba z'abapangisa bwe ndisanga omusajja omulungi nga talina mulimu. Tulitandikira. Sirikira owulize ebyo bye twadde tugogera. Sirika kimagolowooze ku kigambo eky'okukula mu magezi. Sajja Paulo agambye nti naye bwe nakula ebyekito ne mbireka. Kasito onooleka ebyekito 2-2. Shia. Naawe kenyini ogenda kula obuduwamu bwo bwe buddukira ku speed. Waliwo phase, waliwo season y'obutoni, waliwo season y'okula. Nga kulundi guno mukama ayagala ebirowoozo bikule. Ate bw'oba onookula amagezi go nga makulu, ne bw'oba muto mwana wa myaka 2. Amagezi gaba bakulu nze ndabye abaana wa myaka 2. Ne bagamba ennyumba ya muvubuka bw'omulaba toyinza gyemu. Ne bagamba oyo muvubuka alina takisi 3 naye nga wa myaka 2-4. Magezi nga makulu gayiya gatetenkanya ate nga si mubbi. Omanyi tulina akantu ke twakwata nti buli alina ekintu aba mubbi nga ate si mubbi. Magezi ge makulu gayiya. Tugenda genda mu kiweebwayo
yagala koma nkomeo tusabe katusoke tuweyo mu nyumba ya Mukama muli nyeri ya Mukama wa Yesu nkwegayiride newe bera musajja omwamazima bero wa mazima kya yamba Yobu okubera omusajja omugagga n'ebintu byonna n'ebyala ku nsi yali musajja wa mazima ngane Katonda mwerayo Max yagamba omusajja ngo oyo mulabi wa mazima bero wa mazima kozesa abantu basasule enyumba tuduka mayumba gabanunga tugasasude ugina na bikolimo bijja kugoberera tolya sente za Mukama kimwe kye 10 kimuwe Katonda akugulire wenziji akuwo mukisa byokola bisobola okulaba omukisa Buganda Katonda yagaba omukisa ku nsi bakulimbira bwere sibuli aina sente ne capital nti aina omukisa bibiri bisiranira wali fetubasabira bulijjo nga stock ajirina buli kimwa kiina nenga omukisa taina bero wa mazima ne mukuwayo kuno tulaba nti season eno nfu naye Katonda bwakuwa etaano gye muddere enkumi z'ettaano zimu akwadeyo bitaano bye bya dola muwe sente ze bera wa mazima tugenda kuwayo kigenda kuyamba mazima gagenda kwaza mazima gagenda kuwa mukisa Yobu muyali musajja nga wa mazima ayewala ekibi yeyewala okunyaga talya bintu by'abantu n'atasasula atatwala sente z'abantu wewala obubi bakubikolimo bino ebikolimo labanga abagamba nti kamunyetayala naye mukwano gwange bikolimo bigenda kuzinga bera wa mazima ne mukalantini ono ekikumi kya Mukama kimuwe omutwalo gwa Mukama gumuwe ekkumi lya Mukama limuwe tomuyisa okubayo musajja alaba ne munzikiza kwate ekiweebwayo kyo ngenda kusabira njagala tuyimire n'omulimu guno oli Bulaaya oli Sudeni oli mu Buwalabu oli mu nsi ki oli wano waffe Uganda njagala obeeremu amazima weereza sente tukole omulimu gwa Mukama gwayo mu linnya lya Yesu njagala weeki mu kyekye kkumi waayo ekiweebwayo sindika ensigo yo ku ssimu eno njagala kuteekawo kibbo kubulya mwe tusuula kino kyekibbo kyaffe mu kiseera kino ekya kalantiini ssimu eri 0750 Airtel 0750 390 540 Airtel 0750 390 540 ya MTN eri 0752 39 92 0752 39 92 ngenda kusabira kwate ekiweebwayo kyo kisindike mu linnya lya Mukama waffe Yesu ate era beera omukazi n'omusajja omugezi bw'oba tonnasindika ng'essimu ogyerabidde nkubira ogeye musumba Saala essimu yeeno nti yeeno kati sindike nejja mmanya ki nti ejja musaala tamusuza ng'oteekako ensigo yo tomala gawiriza ate n'oweereza ku birala waliwo eyangamba yaweereza ate yaweereza ku nnambanda ate eno baagimuwa mwine ng'abadde alina gy'aweerezaako tosuula nsigo yo kubanga eyo kati ebeegudde ku ttaka era ebinyonyi ne bigirya era oba togifunamu mukisa katusabe taffe omwesigwa mu linnya erya Yesu nsabira abakazi n'abasajja babadde ab'amazima mu bwakabaka bwo ng'abayimiridde baliisiza abayala bambazizza abadde obwereere bayambye bamyabwe bayambye baganda baabwe bayambye omulimu gwa Katonda bawaddeyo Mukama tunuulira ensigo zaabwe zikubiseemu obawe omukisa nga bwagwayo obaaze ku nsi kuno n'ebirungi obawe omukisa ebintu byabwe byale eyayina embuzi ebbiri abeere n'embuzi kikumi eyatandika n'ente emu abeere n'ente kikumi Mukama eyatandika n'akatuuka nga kalimu kapito ya 200,000 ayingire mu 2,000,000 Mukama osobola okwaza basabire omukisa gwa Katonda ogw'obulamu bawe n'obulamu beeto muntu obukumi n'abaana baabwe bufuko bwabwe bukume Mukama era n'okwanga bamazima bawaayo bakolere ebintu ebirungi batendeko ffeba mu maaso ga bakama baabwe bye bakola byonna likabira n'omukisa obasanyuse mu linnya erya Yesu nga tumaze okusaba njagala oteeka omutima emikono gyo mu kifuba siriikirira wawe obadde oganya okkula wawe obadde oganya okuleka eby'ekito wawe obadde omwana omufumbo naye nga weeyisanga omusingo kaana wawe obadde omusajja omufumbo naye nga weeyisanga singo bboyi wawe obadde okola ebintu eby'ekito obadde olina ennyambala gy'oyambala makundi ogaleka bweru ennyambala yo ya kito si ya Kristo njagala tubireke Pawulo agambye nti bwe nnakula eby'ekito n'ebireka njagala kusabira imusa eddoboozi lyo nabirakawo Mukama omugee nti Mukama gw'ogaba amagezi yangoopa amagezi mukwano gwange yangookuza amagezi gange yangoopa okutegeera Mukama nkwegayiridde
Sagala kubana magezi mato. Kuza magezi gange mukama. Kuza Sejjoba Sulumani mukama. Guwaba mwoyo mukuru. Ngatebali babu mukama to. Nange nsaba mwoyo mukuru. Nsaba magezi mukama. Nsaba ukumi mukama. Nsaba tata abantu abo bonna gye bali. Leko mukono gw'obugolo gwe. Gwe Katonda ayaza kutegeera. Gwe Katonda ayaza kutegeeza. Gwe Katonda kulemirisa. Mukama oyagala tukule. Oyagala twesigisa ebintu ebinene. Naye tubadde tuganya okukula. Ebintu byonna bye tukola bya kito. Enjogera yennyini ya kito. Enkola y'ebintu ya kito. Endowooza yennyini ya kito. Mukama tusaasire. Naye ku mulundi guno gwokka tusaba otukuza. Tuwe amagezi. Tuleseyo obuto, omwoyo w'obuto, mukama gwe kennyini mukwate, omunyweze, omuzeeyo emabega, otuwe omwoyo omukulu, tusobole okuva mu kitiibwa, nga tudda mu kitiibwa, mu linnya eddene erya Mukama waffe Yesu. Mikwano gyange njagala kubasiibula, era nneebaza Katonda ku lwa ssande eno, nzikiriza okubeera nammwe ku ssande eddako, mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Enjiri kweri, bw'oba ogyagala, ginoonye ku Facebook, ginoonye ku YouTube, genda wonna w'oyagala. Mukama agenda kubanga akuwa omukisa. Tewerabira essimu yaffe ya Airtel eri 0750390540 n'essimu yaffe ya MTN eri 0772493692. Mukama abankumire mweraba. Omusumba Sala Sejjoba wa Divine Destiny Church International Emakindi Lukuli akwaniriza mu services afeze njawulo. Jango twegatteko buli lwa Sunday mu services afeze judda amaanyi ga Katonda. Era ng'okuva sawa nyezo kumacha paka sawa musanvu ez'omutonto tubeera mu main service ate olw'akawungeezi okuva sawa 10 ez'olweggulo tubeera ne evening deliverance service ejjudde okusumululwa. Olwo buli lwakuna tubeera ne midweek deliverance service ng'etandika sawa 8 ez'olweggulo paka sawa 12 ez'akawungeezi ate buli lwakutaano olw'okubiri mu mwezi tubeera ne miracle overnight ejjudde amaanyi ga Katonda okusaba okusumululwa wamu n'okuwonyezebwa eyo ng'etandika sawa 1 ez'akawungeezi paka sawa 12 ez'okumakya ate buli lwamukaaga olusembayo mu mwezi tusuba olukuŋŋaana lw'abakyala gaggadde olujjudde ekitiibwa kya Mukama okusaba okusumululwa era wamu n'okuwonyezebwa nga lutandika sawa 3 ez'okumakya paka sawa 12 ez'akawungeezi buli mukyala wenna osaanye olwe tabemo okumanya ebisingawo kuba ku noti 755-840-9491 oba ku noti 772-9639-92 Omusumba Sala Sejjoba wa Divine Destiny Church International yakukoowodde okutwegattako.